You prefer him standing? Foreign to the Eucharistic celebration that we had here during Mass. Thank you very much. As you also heard, and Zacchaeus was able to pause. What are our obstacles as students, as the youth of today, especially in school, in this case? Anyone. NBM. Mukunkongola weeyogerere, yogera by'oyagala. Naye ffe tujja kukola bye twagala. This is the voice of Christ, this is the voice of God. If you really want to be successful and an effective leader of your families tomorrow, of the nation, aim at becoming an intellectual giant under the fools. They are very, very intelligent, very clever to achieve your goal. Take a goal and learn what this school has. You have wonderful friends. It is up to you to make a choice and make a distinction between. Take advantage of hard work. And all these people you see are the parents here. Most of these, those days, those were very hard and tough times. But the tough times did not prevent products of those who went through hard times. The times we are in are really tough times. But it is almost threatened to undergo another lockdown.
find him standing. Foreign to the Eucharistic celebration that we had here during Mass. Thank you very much. As you also heard, and Zacchaeus was able to pause. What are our obstacles as students, as the youth of today, especially in school, in this case? Anyone. NBM. Mukunkongola weeyogerere, yogera by'oyogera by'oyagala. Naye ffe tujja kukola bye twagala. This is the voice of Christ. This is the voice of God. If you really want to be successful and an effective leader of your families tomorrow, of the nation, aim at becoming an intellectual giant under the fools. They are very, very intelligent, very clever to achieve your goal. Take a school and learn what this school has. You have wonderful friends. It is up to you to make a choice and make a distinction between. Take advantage of hard work. And all these people you see are the parents here. Most of these, those days, those were very hard and tough times. But the tough times did not prevent products of those who went through hard times. The times we are in are really tough times. But it is almost threatened to undergo another lockdown. Bless this place, bless this school, which you have built for the education. And all who promote sound education in our community. May our nabo benenye enguzi bagiveeko beyambisa ebifo bibalimu okukulaakulanya abantu okugonjoola ebizibu by'abantu tusobole okweyagalira mu nsi Katonda gye yatuwa ensi eno ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Abo bakola nabo si ssomero lino lyokka, ago gonna naddala St Mary's College Lugazi n'amalala gakoze mu kitundu kyaffe kino ekya Lugazi Municipal Council. Lwaki tumwebaza nti this is a private school. Ma private schools zino zijja oba amasomero g'obwannannyini we gajja mu kitundu gatuyamba okutimbula ebyenjigiriza. Ekisooka gayamba okuyamba ku gavumenti. Gavumenti eyagala okuweereza eri abantu baayo, naye olwa ensawo enfunda newesanga nti okugeza mu Lugazi Municipal Council tulina essomero lya gavumenti erya secondary school limu lyokka, ng'ate Poliisi oba etteeka lya gavumenti ligamba nti buli ggombolola lirina okubeeramu essomero lya gavumenti erya secondary. Buli ggombolola Poliisi etugamba mulina okubaamu essomero lya secondary. Unfortunately ffe Lugazi Municipal Council mu municipal ennamba erimu division 3 tulina essomero lya gavumenti limu. Here gathered, all teachers who are here, and even the entire business community which is here,
that okwegatta. Nze Paulo Serenjoji omukulu wa Mother Kevin College Mabira oba muyite head teacher w'essomero lino. Ku lunaku lwa 26 omwezi ogw'Ekkumi twafuna okuwandiikira poliisi y'e Lugazi atugisa butuwa obukuumi ku mukolo gwe tulina ogw'okugulayo essomero lyaffe mu butongole. Poliisi yatuwa abakuumi nga balina okuba mu biti 3 abagenda okulagirira traffic okuva ku luguudo okwambuka ku ssomero n'abaali balina okuuma okucekinga abantu ku gate nga bayingira obakebera n'obakwasisa amateeka amapya aga Ebola n'aga COVID. Tulina okufunako abakuumi abalala bagenda okukuuma parking emmotoka z'abantu bazigenda okubeera. Naye ng'omugenyi omukulu atuuka teyatuuka na musirikale yenna, yajja yekka era n'atuuka nga yeevuga yekka mu mmotoka ne tumwaniriza mu ofiisi. Bwe tumala omwaniriza ne tutandika procession gye mulabye mu katambi ennungi nga temuli musirikale yenna. Tuba tunatera okuyingira awali omukolo mu kidaala tulaba omusirikale ng'ava gye bamutadde okukola okujja ate mu procession egenda ne bafaaza. Tukyekanga mu vidiyo gye batulaga ekiri ntuufu evumirira ebyakolebwa mu Eklezia n'ebikolebwa mu kyaki. Naye twagala obbalaga nti abaali wano n'abateesiteesi twalina nteekateeka yonna ereeta musirikale oba faaza kujja na musirikale oyo mu mukolo gwaffe. Tukakasiza nti nga tutandika olugendo lw'emmisa eno twatandikira mu ofiisi naye tewaaliwo mbeera yonna eraga musirikale bw'oba otunde mu lutambi lwaffe olutuufu olutali oluli edited. Twabikola nga lulaga faaza ng'ava mu ofiisi okutuuka mu kidaala nga tekuliko omusirikale oyo. Tulaba omusirikale ono ng'ava mu parking mu ngeri ey'obukuusa okujja okwegatta mu lunyiriri olugenda okutambula mu kitambiro ekitukuvu. Tukkiriza nti main celebrant teyajjako na muntu ono wonna gye yava n'otuuka okutandika mmisa tanakakwate konna ku musirikale ono. Tetumanyi bigendera bya musirikale ono n'oyo yali amukwata kubanga mbaali bakwata ebifaananyi mulimu wa kameramani gwe tulaba ye nga asinze kuwa obudde omusirikale ono n'okujja mu layini eno eya mmisa. Twagala okumanya ebigendera by'omukulu oyo yali akwata ekifaananyi ekyo eky'amaanyi kubanga ateekako ekifaananyi ekibi ku Eklezia ne ku mutambizi omukulu. Omusirikale ono n'okujja mu layini eno eya mmisa. Twagala okumanya ebigendera by'omukulu oyo yali akwata ekifaananyi ekyo eky'amaanyi kubanga ateekako ekifaananyi ekibi ku Eklezia ne ku mutambizi omukulu. Twagala okusaba owa poliisi omukulu eyali avunaanyizibwa ku bapoliisi abaateekebwa wano lwaki teyafaayo okumanya musirikale ono yava mu bamutadde okukola n'ajja abeere mu bunyiriri bw'abagenda mu mmisa ate nga teyalina addubeeramu. Ab'essomero lya Mother Kevin College Mabira tusaba poliisi ekole okunoonyereza okw'enjawulo ku musirikale ono n'ebigendererwa bye. Tusaba okwetonda okuli mu buwandiike okuva abapoliisi batuwa obuwandiike okwetonda okuli mu buwandiike olw'omusirikale waabwe eyakola ebitali bya bugunjufu nga yeetaba mu mmisa gy'atalina kwetabamu. Public appeal oba okusaba abantu bonna abalaba vidiyo eno tubasaba obutaddamu okuteeka vidiyo eno nga kyabuvunaanyizibwa kubanga ebirimu byonna si bye bituufu. Ebituufu biri mu vidiyo gye tulaze bannamawulire bano twagala gye mba musobola okuteekako omwoyo gwammwe n'okugikkakkanyako. Eno vidiyo ebadde mulaba eteri ntuufu tubasaba mugisiimuule mu ssimu zammwe ate muggyeko n'ebirowoozo byammwe byonna musigale nga muwagira Eklezia n'ebituufu byekola ebitali ebyo biri mu vidiyo eyo. Era apiirwa eno tugibala bannamawulire okutereeza ekifaananyi ekyali kituufu ekyabika mu vidiyo eyo nga muteekawo ekifaananyi ekituufu temusobodde okulaba olwaleero nga muzze wano ku ssomero. Twagala oba kyetulowooza oba kyetumanyi ku mmisa bw'erina okubeera. Emmisa ekulemberwa omusaaseredooti atongozeddwa oba aweereddwa obusaaseredooti omusumba w'essaza yakulembera mmisa eyo aba n'abaweereza oba abadinkoni abayinza omuyambako mu mmisa eyo. Tewali kifo kyonna mmisa weebeera ng'erimu abasirikale abakkiriziddwa oba abalina ogibeeramu mbeera efaanagana bwetyo. So tusaba nti embeera eyo ng'ebadde erabiddwako abantu bonna abagiraba bongere ogivumirira era twagala okunoonya n'okuzuula ebigendera by'omukulu yali akwata akatambi ako n'ebigendera bya poliisi ono eyali akola ekikolwa ekyo naye nga ffe ng'aba Mother Kevin tubyeyawulirako ddala ate tubyesambira ddala tebiri kitundu ku ffe wadde ku ssomero lyaffe wadde ku mutambizi omukulu ow'emmisa. Ongole John Charles, the Public Relations Officer of Mother Kevin College, Mabira. Together with me is the head teacher of this school, Mr. Poliisi. This is our official count
and the position of Mother Kevin College, Mabira, on the viral video circulating on social media. We have all seen the erroneous video clip played to us. On 26th October 2022, Mother Kevin College, Mabira, placed a request to the OC station Lugazi to provide security services during the official opening of the school. The security was divided in 3 key areas, namely managing traffic flow at the junction of Kampala-Jinja Highway. 2, the entrance gate to check and ensure observance to COVID and Ebola guidelines. At this gate, everyone was provided with a face mask and sanitizer. At the parking lot, to guide parking. The police officer in question in the video was stationed in the parking yard. The main celebrant did not, I repeat, did not at any point come with a personal security guard to the function as alleged in the viral video. In fact, he drove himself in his car alone to the function and parked his car in front of the administration block, right where we are, and he was then ushered to the head teacher's office. We have also seen the official video that we are providing you. The procession for mass began from the administration block, right here where we are, without the security officer in question, as can be seen in the true video. In this video, the clergy is alone. However, when the clergy is about to enter the venue of the mass celebration, the security officer in the parking yard is seen crossing from the right background, passes behind the tent to join the procession as seen in the video captured by the drone camera. Note, and take key note, he stealthily joins the procession at the corner of the tent as seen in the video by the drone camera. That's important. The main celebrant has totally no connection to the security officer in the viral video. And as a school, we condemn in the strongest terms the acts of falsification of the truth and framing the main celebrant in that manner. We therefore request the police to investigate and find out the following. Number 1, intentions of the security policeman of joining the procession and being very close to the main celebrant. Number 2, the intentions of the one who posted the viral video clip and the language he uses in the video. We seek, therefore, the following corrective actions. 1, where was the police supervisor who deployed security officers to this event when this stray policeman joined the mass procession? 2, mock demands reprimand by police authority of this errant policeman. 3, mock demands a written, open, and published apology from the police in this matter to save the image of the father, the main celebrant, the school, and of the police itself. Our public appeal to all people of God everywhere who have watched and who will watch this frivolous, negative, and malicious video clip. Our parents, Christians, people of all faiths, mock administration and the community appeal to you to stop watching and circulating this video clip. Delete it because it is untrue. Delete it because it is false news. Delete it because it does not serve the purpose of social media sharing. Delete this video because it is unethical. Delete and disassociate yourselves from this video because it is a hate video clip. This appeal covers you here present, the journalists, and we ask that you defend
the truth, so that together with you, the truth sets all of us free. Now I'll give a background to those who are not familiar with Mass. Holy Mass is the source and summit of Christian life. It is the greatest and highest form of prayer in the Catholic Church. Holy Mass is led by an ordained priest of God who presides as the Mass celebrant. He is assisted by ministers of the Mass who include a deacon, a catechist, altar servers, lectors, and ushers. All these serve the people of God, called the congregation. All those involved in Mass are specially vested by the Church for the special roles each one plays. The policeman in the video was not part of liturgy. He was not part of the liturgy. So he couldn't have been a doing of either us as the school or the main celebrant. The above liturgy is what was observed during Mass. Anything out